Yatwala bank mokoti, ila wabada o commercial bank, over 106 billion shillings. Wow. Zezili molosoba wu. Ham is saying, senteze ba ino kolachi, okuzimu diza. But again, azidiza ba na Uganda, kati hamu wanuwe ya ingidi, dewa wanumu entertainment industry. Again, akujako billion zaga, asteke mbavubuka. Wow. Atukula, kuzino we sizifuna ko. Siri damu kola maulide. Kubanga wabaya gambe bilioni ya bidi zigena yamba kaba vubuka. Yes. To get loans bi. Chichile geza abavubuka manji baso ofuna opportunity eno. Yeah, by the way, Ham is among a few people aba owning ebizimbe abafa kubakozi bawe. When you look back into his history, ne wabayanga opangisa ebizimbe bya inzo gama emyezi ebidi jabwerere simanya atesa tubichi. Oshigira abantu abakwata bulungi. Neye o banka zitera nyo to back him. I think some people don't follow up. But some banks batero okunyaga mwawa abantu amateka gano tulina okugamanya bulungi. Yeah, true. So omukuru yabadde ku koti nayogera koko nafe mwewulireko mbigambo bye, then it was sinkanyeyo wisdom kaye Ashbag Kato. He's all over the place. Ashbag Kato na yavudeyo mu nyumba. Tusoke wa Ham tukome kunyumiza bya Ashbag. Okay. Abasinga mukutani ku kuruva kuno musango baga ntamu alimba Ham akola kina ye ali mukaza nyirizi next watu omuntu ali ngoba ali mukaza nyirizi atadukira mu koti za amateeka. Ekyo kyokka kiraga nti abasajja bamusereza nga bazikola ki bazitwala kati nakaba wangula emirundi ebiri kyasooka kyali kya 30% ekyokubiri wadde baagala kukutiza mu oditi okulaba nga batta omusango n'abamangu biliyoni 12 zibajja ku akawunti yange ne kooti n'esalawo nga yasaze wiiki eyewedde munamu akirabye era nga nnyina n'essuubi nti era kooti ne mukino esitembyeyo kooti ejja kusalawo mulambo kufuba okusalawo biliyoni zaffe 12 nga banna Uganda bazikomyewo bazituwe waki ŋŋamba zaffe infact lansokuba okukubaganya ebirowoozo era nga ndi mu kusalawo esente zino wemba nzifunye nja kukwatako obuwumbi 20 mbwe banna Uganda bavubuka bannange okulaba nga mbateekera mu nsako nga kapito batandika okukola ki okwekulaakulanya ng'abantu zino sente si zange zino sente zaffe nga banna Uganda. That is Ham. That is Ham the for city you. Tycoon. What court tells us, it's going to be Wednesday. But we the ruling is same by Okubanga Guno Musango Simutono. We are talking about billions and billions of shillings. Yeah, true. Tells in a sentence in Jagira, Nenda be following up. Kwezo billion is Yamba Vubuka. Nino kufunako, mubitibwa byonna, ekyetaagisa kyonna nja kikola. Mune nga tuvuddeyo, still we twagenza ate ku site eno nakivubo, gye twagulidde ku wisdom, Tiamale, Ismail Olaxes, Ashbag Kato, you know what to expect. Yeah, true. Na yenga bawando muliro, ne basoka boogera ku buti ya Wininwaji, ne bagissa wali. Ne boogera ku analysis y'emitwe ebigenda maaso, ne kati Ashbag ekimuluma. Ekyasegiri nnyo okugenda mu parliament, jukira afunye kaadi. Kati babadde banoonya ki ewa Ham? Ne naye banoba opportunists, let's say. Kati gwe kimu abadde obimanyiike ebyo? Mbadde sibimanyi. Baba babimanyi. Kati Ashbag nagamba omuntu nga Segirinya anatuuka mu banka. Mu parliament. Agenda kuteesa biki kubanga amateeka gano aganyigiriza abantu. That is true. Beetaaga abantu abakola ki ababitegeera. Those Ashbags words banayita mu kwotsi nga obubi. Nze sirondera neeyo. Naye abantu bali sensitive. They are watching TV. But that was Ashbag Kato. Yeah, pointing zero Segirinya. I don't know why. I don't know why. By the out Gwasobola. Aulira Gwasobola. Aulira gwe yepikide. Aulira gwe yepikide. Ne munanga abantu ku ground bo baloza chi. Baloza chi dala. Tugenda funa kaba kura abo tukomewo. Yoni ugugwe mulimo. Me mulimo gwe zige. Ye mulondo no kumawo. Ye mutogera nafuna mu chi kati bagambe bano. Twali basirise. Twafuna mu chi. Kanjogere mu kubya magezi. Kanjogere mu kubya magezi. Basebo ne banyabo tuva ku court mu musango Ham gwavuna na banka ya DTB. Yep. Omulamuzi agaanye tuddeyo ku lwokusatu atuwe ensala woye. Nenga ekiriwo twagala mukimanye bannayuganda nti fena tulina kumimira amabega wa Ham lwa nsonga Ham kino kyalwanirira kya bannayuganda. Oba oli munaku bino bifeemu. Abasajja babba Ham biliyoni 12 mu myaka 10.
soka tihamu chino chalu wanako cha finansa bayisima soko tangazemu ensonga ne kudoyo lwa lero eyamba bana ya Uganda mu bintu bingi kati mwe muli bana bato mufuba mukola mukola emirimu naye ngo mutima go gutya bank why tata oko jawo sengawo baya vuwala lwa kutwala bintu muchi mu bank nenge chawa vuwaza sinti tebasobola kusasula nedda obukwakulizo banka zano bwezina tebusoboze samu na Uganda kubanga osobola okukozesa banka nga garanti otherwise twandibadde fe tulina sente ze twewola ne tukola bino ebifactory ebinene ne bakuwola busente butono kupangisa duka mu akedi ate ogenda ofuna ofuluma nga batoddeko bucyagezi balina ba agenti nga bamaze okutoolako ki loan officer kakati ensonga eri emu hamu ye bamubabire 12 ng'omugagga basobola omutuuza mu banka ne besatolinga naye ffe tufunamu ki ffe tetufuna ku magoba nedda ffe kyofunamu kiri kimu nti banka zino zigenda kukoma okubanga ziyina 32% wemba mukaayana ne keizi ku miliyoni 8 nga ye ayina banka bagamba twalayo 32% nga webadde mu revenue kakati kuguna omusango ffe abaavu tulinze ekintu eki tujide waka wailo nga banka wenyiza njiro panga wendopo omuntu yes. Wabula omulanga guli kumu omunene tukubira guno omulanga hamu ne wawangula naye omulanga gweyongera yeri governor wa Bank of chi Uganda ate bwe guva mba Bank of Uganda governor ne kugenda kumu abalonzo okunyiga ba member ba parliament bakyusa mu reforms muchi mu parliament kubanga ne wade hamu akajewo kaina tuyamba kuva mu parliament baba gambia baka ba parliament bebaino tujira waka wairo kano netebelezamu musindise yo musajja nga segirinya kaina chamanyi ku banking reforms kaina chamanyi ku financial mumulonze kwa kuzika Mumulonze bora kuba twala amato. Kande mwa boyisima. Lwachi? Ali akawini nwaji. Banange. Kaize bila ya kutia amale, nze manenja we bila ya kunena ro ya gundi. Ya wini nwaji. Wini nwaji. Wini nwaji. Aka kabina muga amati mu 7 ya yonona train no rugudo rwafa. Ndoza mwa karabe ndi train mu kasere ita ukakusira kona. Kaita mu train ye Tanzania ne mwanzo. Nze nalade simanyi. Dr. Tiba kusibanga we. Waliwe pisa amanyogo mwa. Wee, waliwe pisa ze bakubente nga bakubente. Nalade simanyi ti wini nwaji abera kwa mu district ndi bamupira mu episongezo. Otherwise tuina sindi amaze miaka 15 nga tulaka kamina ke ne bisambi. Lwaki tetu complaining? Wini nwaji sister wange. Ah, bakaiba ka tulemesa. Nze nga jjajja akuze kiwini nkyagala ebinnya musango ki ebyo ebinnya gomanyedde